Yes, abalabi baffe aba Euroforum twagala okubabuuzaako, twagala okubeebaza okwekuminanga ku Euroforum UG. Yes, nze omuweereza wo leero ku Euroforum Moses Mugisha, tuzze okubaweereza programu yaffe eno funyemu okutataaganyizibwa era ndowooza baali bayingiddeko mwakirabaawo naye ne tusalawo bikitwale ku lunaku olulala. Twafunamu obuzibuzi obuli tekinico naye mwe bali kutugumiikirizanga always bwe tuba tufunyemu obuntu obwo naye nga tuli wano ku Euroforum abantu bafeeka ekigendeeka tukiraba lockdown enyize omugagga n'omwavu omuyivu n'atali muyivu omuwanvu n'omumpi n'abafiiriddwa abantu babiri corona bangi twagala okubasaasirako abalwadde tusabe mukama bajjanjabe abatannaba kulwala mugobere amateeka ga gavumenti buno obuvunaanyizibwa bwaffe ffenna wamu okulaba nga twaŋŋanga ekizibu kino ekinene kye tulina naye nga tuzze leero ate okwogera ku mulamwa ogukwata ku nkuza y'abaana naddala wano ffe abali mu diaspora tuzze n'omwami okuva e German n'omwami okuva San Francisco omukyala okuva e Norway n'omwami omulala okuva e Norway naye nga okubategeezaako pulogulaamu yaffe eno eri sponsored ne bannaffe abakajjansi vacation home awo basanga ku luguudo lw'Entebbe kajjansi mu katale awo yambukako katono oba otuuse mu kifo ekinaawa value ssente zo abalabi waffe abakeegattako tukusaba sharinge n'abala sobola okubeera pulogulaamu eno tutambulire wamu abagenyi waffe nsanyuso bbala abannange mwebale kulabika bulungi nakufiisa kadde ssebo omwami okuva e German nsaba obuze ku balabi baffe abalabi baffe mwenna kwetoola ensi yonna mbalamusizaako amannya gange ndi Bale Aloysius abamu bangattako eddala mampi tomuyeekera gesigaana naye nga that's normal naye nga amannya Bale Aloysius muzeeyi wa kazi nsinziira no mu kibuga Munich nsanyuse nnyo okuba nti mbadde ku Euroforum wano era njagala kugaziya ebirowoozo byange n'abantu abalala tugere ku kyenkuza y'abaana kuba ndi musajja muzadde nina abaana mukaaga wano mu German kati awo abamu bakuze batadde bannaabwe mu ngeri eyo nina kinene kye mmanyi ku nsonga eyo ate nina kiri ekintaba okuwagulwa ku nsonga eyo ssebo weebale nnyo omuzungu agamba the older the wiser obukadde magezi muzeeyi wakazi tusuubira bingi nnyo naddala nti oli muzadde owa bano omukaaga ku bulaaya nnyabo omukyalo w'enkima aneseenese n'emikeeke mu background wali buuza ku balabi baffe mbalamusizza nnyo abatuwuliriza yesu yeebazibwe era nga mukulu Mugisha bw'agambye embeera gye tulina mwenna abalwadde tubasabira n'abafiiriddwa abammwe mukama abagumye amannya agange bampita Irene Bisasso huwem ndi mukyala nina abaana babiri nga nsinzidde wano mu kibuga Trondheim Norway naye nga nva Nakaseke eyo Luweero mbalamusizza nnyo mwebale kutuwuliriza nyabo twesiimye okuba naye wano tulina omwami okuva mu Amerika eyo abangi gye bamanyinga bulaaya entuufu abannayuganda basinga bambame bulaaya oyogera ku Amerika n'oyogera ku Bungereza ne Sweden eyiba bulaaya naye katulina omwami okuva mu Amerika kamera ye efunyemu obuzibuzibu muyinza obutamulaba naye kye ekifaananyi ekyo ky'olabaawo ssebe buuza ku balabi baffe mukulu Mugisha neyanziza nnyo okumpa omukisa ate era nnyongera okwebaza abateesiteesi ba pulogulaamu eno kubanga emirundi gye ngibaddeko ebiteeso ddala biba bya mulamwa okuyamba abantu baffe ffenna ate naffe ffennyini okubanga twongera okubaako bye tuyiga amannya gange nga mukulu Mugisha bw'agambye nze William Ssenkumba nsinziira wano mu San Francisco California Sunday ssaawa ziri emu ku makya emu n'eddakiika abiri yes mbadde sisobola kulutumira mwana olw'omugaso gwa pulogulaamu eno katulabe nga tusobola okuteesaganya ate n'okuba nga tuwabulwa okulaba engeri ki gye tusobola okukuzaamu abaana baffe Fernando ze tuli bazadde ku forum kuno yes ndi wano nazaalirawo abaana bange abalala bali Uganda kale conflict eyo ze twagala okulaba magezi ki gye tusobola okusala okulaba abaana baffe nga tusobola okubakuza mu ddala mu mbeera gye twandyagadde okubakuzaamu tujja kuba nga tuwongera okubawuliriza ate naffe okubawa ebirowoozo byaffe neyanziza nnyo ssebo yesebo weebale nnyo Euroforum team compliment mugiwuliddeeyo
Uli mwami uli amwriti doc platform eno alavye ngevite sewa kubia ansonga. Sewe bali compliment yeyo. Empologoma yeka subi. Simi sebo. A very proud father. Buza kwa live afi. Watulaba mnyongiro babu zako. Timweba lukuteka mwakade okumanti muja ni mtulaba. Ni mtute sabi tuteza sipe wageze nyo. Ni mtu wakade kamwe. So tukwebeba liza hawa fili duwa na kuwali ya muna mwe atena hawa za denja kuwali ya muna mwe mbiyo na tuwesige mkama kuwa ya agira mbiyo na sebo uweba lenyo simanyi wabwena cho inzo kongira kwa kamera yo sebo kauma no simula kwenye kubeda kliara njimanyi demu kubeda kliara than that necho na achikola nga ituge na maso yes kumulabi wafali yeyo manyi uotunulida ratio ya 1-3 mchalo wa mwaba ami wa sato mwenzo kula angeshi tali balanced bronji eneo supposed to mind society buliwe uli la child upbringing na dada mindset ya fh filika etwala nyoku mchala yes na yes si coincidence wakubanti wa mchala aliomu abami wa sato eno just echo nchi kuhulaya abachala na abami bawe lambulambu abana chikumi atano kwa atano so elanga tusu vila wano okuvao nga tuonge do tunulida ekifaananyi ekigazi ku nkuza y'abaana ku Bulaaya. Tutunuulira ebintu nga waliwo ekitongole mu nsi ez'enjawulo wano tukiyita Banavan. Wano no way. Owejja bana anatubuulira bakiyita Western Friends kuno anatubuulira n'ekitongole kya Child Protection Service. Ekyo abazadde abagwira bangi bakiyinako bias olw'ebyo bikikola okutwala abaana n'ebirala. Ate nawo mbalowooza kyo kiyina ate side endala ennungi. Na hecho tunayongelea kufuna ekifaananyi kiri experienced. Tuinawo embeera ya cultural balance. Mzee wa kazi saba yekiranga we yeise omwami bale yagamba nti aina abaana mukaga ku Bulaaya. Tunawo ku lugendo ne ekifaananyi ngiri kijyo so maintaining a balance eyo. Ne tuba n'ebintu nga competitiveness mu mirimu mwana azalidwa wano mugwira. Ngiri ja penetrating na competing favorably na abana abazalibo netuba ne social integration ebi mumbera omwana go babuzi batu babuze kibuzo where do you come from ngo mwana azalido wano nga yamanya azalido abudamu bonna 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 abadde wano nenga mbuza where do you come from abamu kiba drawing sabak abalala abakuziddwa nga bali aggressive and wayna fighting spirit tekibalya naye kati fa abaze wano lero n'omulaba yafaliko tuyambye tutya bintu bino kola much more than we've done naye ka tusooke tutandike bwetu sebo mukulu bale sebo yes awo mu munich woli olugendo lw'obuzadde ebintu mu nkuza y'abaana tulabye nga waliwo abaana abamu nga bakulidde ku Bulaaya naye ng'ate w'obawulira embeera zaabwe nenge gyexpressingamu olaye ddala omwana alinga akulidde waka watulire enkuza y'abaana ku Bulaaya wawo olaba woolowooza nti ddala walungi ate tulina okumaintainingawo nga bitunuulira ogamba nti ku Bulaaya nze ndowooza kino kyetaaga okunywereza ddala ffe abazadde abagwira era tekyetaaga kukyusa nze ku lwange nga bwe neegerako ndi musajja wa Kabaka ni musajja Muganda ekintu kye njagala ajja kwangwira okuraising up akulenga mayinto kaliko kyali ali kwanga mugwira ne yatayina ensibuko java era ajja respectinga oba ajja kwekitiibwa abantu abogera olulimirwe naye obuzibu tusanga mu Bulaaya abazadde abasinga obungi bawulira ensonyi okuyigiriza abaana baabwe ennimi zaabwe ne balowooza nti baba yigitse ndimi ze engwira kijja kya kitiibwa nnyo
Songa tu mwana ngeja abantu akyakula asoko kwige ndimi zombi. Nabanga asobola okwogera nawe, communicating nawe n'okwogera n'abasomesa oba ne baana n'abalala. Kati nze ndabanga twekubidde nnyo mu kutayigiriza abaana baffe nnimi zaffe na nnono ekintu ekyo kyekiri emitawaana gye buli ne bakula nga tibalina kye bakutte kulowooza ku bakadde baabwe. Ekintu ekyo nze nga nze nkiyiseemu nkirabyeko naye nga si bonna kubanga nzijjukira lunaku lumu naliko wano mu Germany bwe kitu kiri okutwalira wamu. Nyo na kulumu naliko, nali ngende sitoka mwe msiden. Mba ndi ku main rail station, niwe jubu vuka, vuka baali ya umiaka kumini na kumina mkaga. Gabaji ya bugira Uganda, baka ulaji. Mbubu neno gabaji. Kwa hivyo wana wana Uganda. Gabu ugira wana uji yetu wali mna kagwa kwa na. Linchi ya unya. Kale, naimba wa kredit ya bantu wala atesi suden. Ntiba fayu kuingiza wana ni ulimi Uganda. Then, abana tuweza kulema kugira ulu street. Niye wana mjama, tuchie kubidu uluda lumu, nti avana, wa higo ulungerezo vodu jama niwe. Ila gila nebio, niye nga zikuruwa nginze, ngomu zade, nari sabi yaba zade, nukufayu kula manti. Bayi gizika, echikuru, avana wa higo ulingi wakwa. Then, ebilabi nabijia kwe yongirako. Okay. Yes, ndoza nzikirizganya na we, lanzi nzikirizanto, tambuli demonjogere gama nti olulimi, chechimu kwa defining identity ya omuntu. Yeah. Of course, chinzo kwa ni discussion ingazi. Yes, ache nabuza mkulu bale kuchi kwa chaloze chukole dobu lonji nti simanyo inaye chilala wa chili particular choloze chukole dobu lonji choloze antimudo bitambula na ye zendo za wano kunkuza ya wana ya wano chino riketa kutata aganyizi kwa. Kwa chine cholimi chechechibu zemu. Naye gwe kyola byenti bino nze ndozo gwe anatiro kuzaira ku Bulaya eno timu bwe tuyo gichusa gwamadira wawo mira wawo nze nsubira nti ngera byo kwa kyolimi bali fudde yo kugeza abana baffe ebitu kwata ku ni gitubu obuvono obuddu gituvudde gitulaga abaana bakulanga bamanyi nti ababazaala mtunyi ntibategera somehow ne kati mu masomo abana misomo abana jibasoma misomo jya wana nadala temuli muki yakulozi abana abo nti nijibava wali ebyamagezi kyaliyo kati bwetuma okay, abana nyine mukuru bala awe nyine nyine woli kuganti tunira nti echo simanyi wane no wewe nchila vye kwa Irene ne Kauma banzo kwa enenda bajira chila mwefanagana anti wano bafayo nyo okuyigiriza ebyafayo byensi yawe yes sir kati bonga mu kifananyi bakuyigiza nyo ebyafayo byensi yawe nenga ogambye ebyewamwe echo wina kwefu bakonga gwe kati kusaidi emu omzadde mwanzo kirange echo lele chikoleddwa bulungi songa atomulala yebuza anti ate omwana wange ave Uganda alimanya defe Uganda. Ne okay, awe nyini nyini tujia simba wakati maibari. Kambuze Kauma. Kamang. Yes sir, olitata kubulaya. Yes sir. Hiraba na mwaba ita Cubs, utela nyo kubandi kako proudly. Uwologuma wangi. Uwologuma wangi. Yes, kafat wanutuze kwa examininga. Ntituina yu ntumiji betuwa gila ko. Era topic eno, eri inspired no mchala omu. Gwe twaliko naye kapata akamu weeks bide mabega. Kufaini mbozi ya wachala au kugela kunkuza ya bana. Ede chitufu wa madilize nkela nkubida wakasimuti. Eh, tuweta ufune kukumulamwa au kugela kunkuza ya bana. Inspiration yeye. Nga drezi mwezi liwo. Katika mkubale wako nyeko obuta igiza bana ifamu nsiza abwe. Nga muli mutro mitunga okuboneleza bana. Nti umana wa desisti megayati nzono wana weka mpala. Umana jaku jagalala. Nembamu ebintu ebyenjawulo ngoma na bichibi ayino kubanga amanyi values ensero nensi ya. Katinga bomba looza. Kyo mwana azalidwe nowe e German San Francisco. Ngatasuko yagenda ku settlinga back mu Uganda. Chichi ekiyetago mupayinga no mutwegwe ku Uganda yavawa history wa Uganda, culture ya Uganda, morals za Uganda. Ah unsaka tanye okwa mwinso okwa mfunye discussions ezimu. Don't see. Jemuli yeye.
Sebu, kwa mudachi kabili. Mudachi kabili. Kwa wa mkulu wuzi. Webale, shivu uzejo. Nika kutite matema mwumbi kugambe nti. Mabika kona yugi ya nengama nti umwana hava bumba mwumbi. Ubanga kute bumba, noli bumba, mungeri, nodija mwichi ya choo ya gara. Umwana oyo. Chisi, chichite geze bintu biomuteka mtu wewe mnyumba yo neji jana chima antikati kukulaya mama agenda nakola aba ingida tata na afuluma umana agenda kusomero dala wanubata andiko agenda kukinda gati ngaba ino mwaka gumu almost abamu na miezi munana batandika kukinda gati so umana nata vila mikono java za debe so wantu balala niba vila nga viva kubumbira umana so chi nechiyo jachi kuwa uzimu ndio mwana watu kolumu miaka jechi buboko ba miaka munana muenda connection ina awe bana antini nyo ibisede mu kusinga ne yo musomesa umusomesa abera ne connection ya amani obo omuntu amuyigiriza ogeza njaku wano ndi musomesa nange na iwa ruwa bana boza angali attached nyo kugwe okusinga ne boyali badde na attached ku muzadde kuba amalo budde bunji nawe okusinga olumu bwamala ne muzadde we. That is a weakness mu bazungu ne mu abaddugavu bwe tujja wano kyakubiri wayogedde kucha child service abafirika wano naddala munnoowe we tuli abafirika child service bajiti okusinga ne kkooti bajiti okusinga ne polisi bajiti n'okusinga na Al-Qaeda olw'ensonga abaana bangi babajiddwako ne babatwalibwa chiri mcontroversy kubanga nti child service ye kola mulimu gwayo erejja kutuukako etwala omwana olw'okutya omwana wesikaliza okubaamu so aba yakuloopyeyo oba aleese omusango ogwo olumu yaba n'obuzibu olumu eba mu famire yennyini omukyala aloopa omwami omwami n'aloopa omukyala child service netuuka mu kifo nga terina ani gwenetwala naga muwanka tusevinge mwana tumufeeko wetumussa ngezaako kugendagenda ku speed ekyokuyigiriza omwana olulimi lwo I think kiba kikulu nnyo kubanga enzikiriza mu Katonda tewali Katonda talina coincidence nti omwana waba yamukuwaza alibwe nga Muganda Mugisu Mutoro Mugwe ayina ensonga lwaki yamukuwesiza abeerewuwo waliwo ensonga lwaki Katonda yasazaawo awe Maria abeere mama wa Yesu kubaya Maria yayina engeri nti enkuzibwa y'okutya Katonda mu ye ngera yasobola okukuza Yesu mu ngeri y'obwa Katonda mungeri omwe ndara so okuyigiriza omwana olulimi lwo kiba kikulu njukira naye mu bufumbo bwange nalikuwa mufumbo bwange nako olumu nali tudde n'abaana bange yemu ku bisobize nakola saba yigiriza Luganda kati nga tulina nako n'abaali batukyalidde omwana naye kokwekola obusolosolo nga mbulira njagala mugambe mwana wange munnange kyusa naye olulimi lwo ngendo mugambiramu n'abatutolodde bonna bakola kibaluulya naye nga kakati nkoze ntya kakati ekyokuyigiriza omwana olulimi nti mulina n'olulimi lwemusobola okwogera mmwe babiri nga ababitolodde tebategedde ki kyemwogerako I think kireeta ne connection y'amaanyi wakati wogwe n'omwana kuba ne bwona ogenda ku ssomero sisinkana nnyo abaana b'abasomali abaana b'abapakistaani taata olujja ku ssomero ogenda okuwulya nga baswikingirawo mu lwe waabwe omwana abadde ayogera olunaweji ali n'aluse ebbali n'olaba nga connection ya maama ne taata oyo omwana n'omuzadde we eri yamaanyi olw'olulimi olwo olubagatta ekitali kufe kubanga nze abange munnange era bwe mbasinkana nziramu you know because that and also neweesanga nti ndakinga connection eyo omwana so naye nga kiddayo eri gwe ng'omuzadde oli willing okuteekamu amaanyi gonna kuba olumu n'obayigiriza ngaolaba byoyogera nabo tebikwatagana obagamba tula bagamba situka n'oweka ngozeeyo mulimi so gumina kuba gugumiikiriza n'osigala ng'osukuma ng'otunulira biseera bya maaso so sikyolwaleero kansuubire nti ekibuuzo ky'obuuza nze obudde okitemaatema mu ddakiika z'ompadde yes weebale nnyo kiri kyeneegomenye kwe kukomyawo akantu kwayogera ak'omubumbi kwokwata ebbumba n'okola okiise nakibi oluganda olunywevu ddala yes ne bw'obadde oyogera mu kirungi mwenna muli baganda abali wano mumanyi enjogera egamba nti kaffe kye nti omwana nga minamu olulimi lwammwe olwammwemmwemmwemmwe wadde muli mu gurupu y'abangi abanowejjano mulina ate olulimi lwammwe omusobola okwogera akammwe
Anyway, chirungi ya chokulida. Nyabyo, chiri munte kateko kusembyayo. That's the coincidence. Sebo, William. Yes, sir. Yes. Chemanyi tuli mbitundu. Evizibu kunsonge zili kwa wangin kuzayabana tubifana ganya. Eyo mwamika. Kwa hivyo mbeda ya draw ne conflict of standards. Kuchi uwa umana jaino kwe kubile nyo. Kubintunga vya ulimi, kubintunga vya culture. No kumanya cultural heritage kubila dele Uganda. Nga mkulubare wa ya Gambia. Gwe olozo utia kuchino. Sawa na yanziza nyo, cha mkisa mwinti nino ufesi yangi, so dekula yukako na yedo kansu, yedo bozi, liuli kikuwa bulonji. Nja kusaba nangi nga tedo bozi na yukubakulu abate seza, kutani kila dala kumukulu bali, kugama ntino, challenges zetulina mubulaya, obati jetulita diaspora, ilina kutani kila kufi. Abantu abava mu kalukyemu ne tuyingira mu kalukye yokubiri ate ne twesanga nga tulina okuyingira mu kalukye yokusatu eyabaana baffe kati wa wakati awo tuba tulina okukola omulimu munene nnyo okulaba nti abaana baffe bano be tuyita the third culture tebabula mulimu gulina kutandikira kuffe abazadde okutandika okulaba nti nno tubakwasisa ffe byetumanyi oba bitulowooza ate era byetumanyi nti biri bikola value okuba nti nno ffe twafuuka abantu kuba tukakasa nti tuli bantu abategeevu abantu abali mu nsi muno nga tulina abantu ab'obuvunaanyizibwa nga tezo values ze tulina okwongera okuteeka mu baana baffe abo so omulimu gugba gujja kutandikira ku ffe abazadde tulina kukola ki ebintu challenges nyingi nnyo eziliwo okubeera nti nno crisis eri between fe abantu abava mu mbeere ye waffe Uganda katugane katwale sample nti nga bwe tuli wano tuli banna Uganda engeri tuli baganda engulu enkula gitwakuzibwamu norms ne culture yaffe engeri gyetwa discipline gyetwafuna tutuuka mu Bulaaya ne tubeera nga tuli constrained nti waliwo amateeka agajja ne gatulobera okubaako ebintu ebimu bitwandibadde tukola okola nti abaana baffe ate tubateekamu ekyo ffe kitwandirowooza nti kye kituufu twayogedde ku Child Protection Services yes naffe tugirina wano same agency abaana baffe bali just balina amasimu nti bw'oba nga tomugezezzaako kufuba nnyo kumuteekamu kumanya nti n'ekintu ekyo kikyamu ajja kukwata bukwasi simu akube olabira wanga police etuse ebuza kino ebuza kiri dakike mungu bakubidde da child protection services nabo batuse tebagala kuwuliriza kyamanyi omwana mu bwongo bwe ne ku myaka gyalowooza byayogera bye muyamba niwesanga ngomwana bakoze kinga bamututte naye mu bufunze funze njya kusaba okugamba nti nno tulina obuzibu bungi kwe kugamba nti nno embeera yaffe gye twakuzibwamu amateeka ge twakuzibwamu mukumufe nga tukuzibwa mu mpisa eza waka twesanga nga ate e Bulaaya gye tuli tubanga aba constrained tuba constrained kwe kugamba nti nno tubanga yes tubanga tubanga abalemesebwa okukola ekintu ekituufu kye twandibadde tulina okukola kakati bwe mba nsembyayo ngenda kugamba nti tutunulire kikiffe kiki kitwagala abantu abaana baffe babeere kubanga tubanga tuli mu diaspora tuno tubanga abantu abaasaasaana era kyekigambo ndoza kyekitegeeza diaspora kusaasaana na kwekuŋŋaanya kwabagriiki bakiteekao nti diaspora means you know being scattered and gathering abaana baffe tetubaleka kugenda na muwawa media social media nga bwe tujirina saawa eno abaana balina access ku sente you know abaana balina amateeka agabatwalanga ekyatika bye bintu byonna bituba tubulina okulowooza ku buli kaseera ne tugamba nti nno tukoze tutya okulwana okulaba nti abaana baffe tebagenda na wind
tukozesa ebibiina byaffe ng'eno tulina ebibiina byaffe by'Abaganda abaana baffe tubawe ebiseera kubanga eyo nayo nsonga nkulu nnyo e Bulaaya tetuba na biseera olw'ensonga emu oba endala naye tufube ennyo okulaba nti tuwaayo ebiseera eri abaana baffe okubayigiriza biki ebyo tuba tulina okubayigiriza sebo kangira nkomawo Esebo, uwebale nyo, njagade nyo, ingiri jyosengese ensonga ezo, ndabye ngo yongede no wache eno tuwa muka eko kama kuluge chikamba diaspora. Kugane gongero tuti kovunize wo kumanya anti nga tuli ku diaspora, binji betu ino kolo kwe kumakumeja awamu. Tulaba wane ensonga mkulubale, kauma, ne wanase nkumba, zemuno kola yonga zirimu kebi lunji, nebe bitu somoza. Ne bwe tugenda koko omukyala Irene Owenchima yes nagadde nnyo okusembyayo okuwa view yo ku kino olw'ensonga nti mu bintu wenna ebintu byannamenye ebyo ebiteebera mu ggolo y'okuza abaana nina kye saamenye ngera nja kimenya kati ky'ekintu kya divorce ku Bulaaya kiri prevalent nnyo nti divorce nayo erina weak point nene nnyo gy'ecreating mukuza abaana obumu buno obw'abazadde obwandibaddewo taata n'aleeta kino mwana ng'aba ng'ayinamu maso eno masculine maso okuva wa taata ne feminine maso ebyo byonna bina broken abazadde baba ng'omwana agenda wa taata kyala wiikisi bbiri oba amama oba n'obutagenderayo ddala okusinziira ku tteeka liba lyasalawo Irene mu kifo kyo ng'omukyala gwe otunuulidde ensonga ze bamenye wano ze ziri gyeno naye gwe ng'omukyala nti olowooza nti ekintu kino ekya divorce kiri obvious nti kikosezza naye olowooza nti mmwe abakyala muyinza okuba somewhere nti mutemye omuti gwe muyimiriddeko mu mbeera y'okuba nti temukoze kimala kugumiikiriza maka gasigale nga bwe gali mwangu genda signinga divorce olumu n'okuzi instigatinga zibeewo olwa selfish reasons nga bwe tuwulidde oba olumu eza reasons eziri legitimate nga bwe tubulidde mulowooza nti kino ekintu kya divorce somewhere mulina ekintu kye mutakoze kimala nga bwe baba bakuzanga eka ndikola ekisoboka ku lw'abaana okuba amaka mulowooza mulina awo kye mutakoze kimala neeyanziza mukulu Mugisha akachansi kano kompadde n'abateesa bannange mwenna sijja kuddamu byonna byeboogedde kubanga bye bizibu ffenna bye tulina naye ekibuuzo ky'ombuuzizza ekya divorce sijjera kwogerera bakyala bannange bonna kubanga buli case ebeera different kaakati oba mumpulira mikwano nyabwe tukuwulira bulungi kaakati buli case ebeera different mukulu Mugisha ate kati ngenda kuwaayo scenario emu kati wayinza okubeera omuntu we batuukira okwawukana wayinza okubeerawo ng'embeera ebadde nnene nnyo sirowooza nti oli akeera bukeezi nga talina kyakoze abasinga era balwanirira maybe obufumbo bwabwe ne batuuka ne bakola ki nga n'asalawo naye bwe ntunulira ku nsonga y'abaana taate oyinza okwesanga of course tukimanyi nti bwe muyawukana abaana of course baba bagenda kukola ki kufuna ne bwe muba bakulu ng'eno gye tutuuse n'owulira maama ne taata bayawukane era kikwaffectinga kyaffectinga relationship ne bwe mubadde mubikwasaganya naye ate at the same time tulina okutunula waliwo okuba nga maama ne taata nga babeerawo naye ate ng'era kigenda kwaffectinga omwana balwana mulimu violence beekuba mulimu ebintu bingi nnyo ate ne weesanga ng'ate osanga bwe bayawukana omwana n'abeera eno wiikisi bbiri n'eno taata agenda kuwa wiikisi ez'ebbiri abeerewo full time oba maama kubanga oyinza okwesanga ng'ate omu y'alina responsibility y'abaana kubanga bali bonna naye wano kiba kikukakatako nga taata oba nga maama so siina kye mpagira kubanga buli case ebeera different kisinziira kati oyinza okwesanga abayawukanye nga kigenda ku affectinga abaana ate ne weesanga nga maybe kigenda kuba beto omusajja oba omukyala akuba omusajja beekubagana abaana balaba ebyo byonna bibi affectinga mentally oba nkuze mukulu Mugisha then n'ekyokula kye nayagadde okwogerako waliwo yayogedde akagambo nti okubumba abaana okubabumba
Ebintu bino eby'abaana biri very complicated era ky'ova banze waneeno siinaawo nti kino oba kino leero nsanga ngamba kino enkya nnyinza okugamba ekirala olw'ensonga kati n'abaana bennyini because abakulu sometimes tugenda ne tulaba nti adults we are the human beings and children human becomings naye omuntu wadde baana bato ye naye muntu abaana bo bonna ne bwe baba balongo buli muntu alina ng'omuntu n'omutunuulira ekikola eno tekikola eno so oyinza okuloza nti ogenda babumba bubumba naye ne kitakola so olina okutunuulira ekyakolera nga babumba mukulu Kawuma kiyinza obutakola nga babumba ani mukulu Aloysius oba okitegeera kati ebintu bino eby'abaana biri very complicated but at the same time kugamba olina okufuna balansi then nature culture culture eno nze njagala nnyo ndi mukazi muganda maama wa buganda olulimi lwange ndwagala nnyo naye ate era culture ekyuka mulimu ebintu ebimu togenda gamba efe we twakuliranga kati nga nze nakula nga ntambuza ebigere neŋŋenda ku ssomero n'otambula wanaawa efe culture fe twakulira nali ntambula naawe tambula waliwo ebitagenda kusoboka culture ekyuka ogenda kulonda munoga munange nze ewaffe ekikulu nnyo oyiga oba oluganda oba tusaba nga tugenda okulya then ebirala n'obireka olina okufuna minzaani naye obuzibu bwe tugenda osaba bw'ona oyagala ennyo ate n'ekyokulala luwe yagambye nti nga kwegamba n'ekyokulala abaana bano naye okuwulira ki kyagamba participation naye agamba ki ku nsonga eno ebintu bino bizibu nnyo kubanga waliwo entalo z'olonda waliwo n'entalo n'ogamba ekyo kankireke oba okitegeera kati nnyinza okuwa example oyagala omwana alye okimanyi bulungi nnyo ebibala bya mugaso n'omugamba alya bukino agamba nze sibirya kyokka ggwe omuzadde okimanyi kati ogenda kukola oti ogendaga kamuleke munange talya bibala oba ogenda kuleetawo muyembe ovakedo oleete n'entuntunu omugamba erondako kati at the end of it alidde ekibala naye ayinza obutalya ovakedo gwe gw'oyagadde kati ebintu bino buli omu kitokota si kisaanikire ewuwo olina okukola personal evaluation n'olaba kiki ekikola ate buli mwana kubanga abaana banjawulo waliwo omwana omu nga ekikopo agenda kukibuuka bubuusi bw'oba tomugaye kijjewo tagenda kijjawo waliwo omulala ng'agenda kijjawo kati oyinza kubanga mekanizimu gy'okozesa owoona abuuka ebikopo gw'ogenda n'okozesa ono akiraba n'akijjawo kati ova olaba wadde tudisikasinga nawo naye abatuwuliriza buli omuddayo olabe ki ekikola ewuwo ki ekikola ku mwana ono kuba biyinza okwesanga tebikola wonna kubanga they are individuals human beings individuals ate ne kino ekyokoza nti bali mu feezi baba tebali mu feezi abeera bw'atyo ng'omwana kati gwe n'ogezaako you best naye nga bintu bizibu nnyo bannange Nyabo, webale nnyo mpozi bakulu obategeezaako mukyalo ono wanwali ayambadde ekkooti ezisukka mu bbiri emu njiraba muzadde naye omukyalo ono twamukyazaako wano mukyala musomesa era ng'obusomesa bwe musomesa w'abaana era ng'obusomesa bwe yabutwala ku ddaala ly'okuba nti asoma PhD kati ndooza engeri ndaba ayogera nnyo ng'ali tekinico mu bibumu so Kawuma ng'oddamu ku nsonga ey'obubumbi just njadde otegeere nti ogenda kuddamu ng'onaleese technical background so you know ng'oddamu okay ndaba akonye ku kya culture n'akinyeenyanyeenyamu ndooza bwana bala n'atuyambako okwongera okuwa perspective ki balance gy'olina okubeera akonye ku nsonga ezimu bwana William ze yakonyeeko yes kaakati bannange tugenda kufunamuko ka break akatonotono naye nga tuvudde mu break tujja kwagala okwongera okulaba wano we tuli oba we tutudde naye tuvuddewo tutya kuba kati bye tusinza okuttaanya wano y'embeera mwe tukulizaamu abaana naye ng'ate ffenna tukkiriza nti ebirungi weebiri naye ati waliwo ebibulamu so wano nja kukifuula open ayina opinion just a thumbs up nova nga you can speak in you can chip in at any time okuba nti tulaba wano tuvuddewo tutya kuba kyendabye titulina perspectives ezaawukanamu wa waffe natukkiriza nti wali byetaaga okuimprovingi wamu naye twawukanamukko katugende ku katono mu ka break
Tuwaga lukube baza, tubadeko mka break, neyo mbla wefe ya katuwe gatako, tuli wano, no mwami Bale Aloysius okuva e German Munich, mwami abadde kubulaya kumala kabanga, eranga muzadde. Mchifana imuwa imidide, otegera onti aina vinji, hivyo kutuwa. Tuli ne Kauma, Profile King's Mind, na ye muzadde nowe wano. Irene, bisaso mchalo wenchima na ye muzadde. Senkumba William, kamera teri yuko, ali San Francisco, na ye muzadde, abadde ku Mwameriko kumala kabanga. Yes, wana tugene maso, wana wetuli, tula yuzi wetu ina mkaucha. Ela Irene chenda vye, elanja kusawa seo mnyambe kwa tuongedo chitangaza. Nti, abaana bakolera ku lock and key mechanism, wema chifunziza wetu. Nti buli lock ina key ayo. Songa ateka umaya kugama nti babumbe. Aunola nga biku ashinga. Tuyambaga nao kubanga zezinezimu kudro. Abantu ya society. Ela ensonga ya mkulu Bale. Ajikakanyiza mko katono wagami nti culture. Tujo kwa galo gani tufetuwa kula wetu ti. Oleteka ucho jivatekeko. Na ye atagamba nti nonya balance eyo. Bwana Kauma ne Bale ni bwana William. Saba tu tuwe kwenye tu nonya line. Kubintuwe mchala vya konyeko. Yes, mkulu Bale. Mkulu Okay, yes, William. Yes, sir. Mbufunze mbade nsaba mbeko tiye njogela koko kusonge yo. Yes, sir. Jinata andi kideko ya kugamba nti fina fina abate sa abali ku forum sawe no tu kiliza nti no culture za fe jetuwa vayona nungi ila yunisonga luachi tupatulina okufuwe nyo kulaba nti tuzipasinga on kubana bafe. Na yenga tuli mumbera ngeyo okulaba nti no tusigaza identity eyo. On the other hand, bwembanjo gera ku mulama gugu tuliko sawe nti bikibye tuyinza ate okwembracing oba okulonda mu culture zino. Empya ze tuzeemu. Kwe kujjala ne tugamba nti tuli nasimanyi munansonyi wa bwembanyi mixing oluganda n'oluzungu nti ebigambo ebimbinza okunzibwalira mu naye ekigambo kye tuyita assimilation. Kwe kugamba nti no bwetuba nga tuvudde waffe nze nakulira Uganda e Bulaya nze nga ndi muntu mukulu values ne nomuzi zange nzagala era njagala zibenga zitambulira mu baana bange naye ate nina okusooka ne taking a step back ne nsooka ne ntunula ne ngamba mu culture genzizeemu oba mu society empya in the new world genzizeemu birungi ki byensobola okupiikinga mu ne tuleka kubeera gamba nti nomanyi nze nedda njakulemera ku Buganda nga bwe twakikola nga bwe kirina okukola bwe kirina okutambula ne twesanga nti no the valuables is ziri wakati awo ze tuba tulina okonsideringa okulaba nti ate tutambulira wamu ne kalucya oba n'omulembe gwe tuba nga tulimu ebintu bigenda bikyuka. Technology wise embeera ekyuse embeera ze twakuliramu nga tukula ffe abantu abakulu zigenze zikyuka abaana b'embracing ebintu ebipya technology mupya the way the structures ze bakuliddemu nazo mpya so mbadde nsaba nga sikigenze mu buwanvu nnyo okugamba nti ng'abazadde tuba tulina okuwayo ebiseera ate okumanya nti okay mu culture mpya gye tulimu bintu ki bye tusobola okwa identifyinga ebiyamba abaana baffe ne tuleka kubeera so rigid mu kugamba nti nno tuyina kubatambuliza mu mbeera eyaffe nga bwe twakola ki bwe twagikuzibwamu topic ebayinza okuwanvuwamu naye mu bufunze kwe kujja ne ngamba nti as we try to identify ourselves ne culture yaffe ate tuba tulina okuwaayo ebiseera okugamba nti we can embrace you know the new culture ne tuba nga tusobola okwasimulatinga oba okuyingira mu culture eno empya ne tugitambuliramu nga bwe tugayitinga abaana baffe. Yes, Kauma ojja kwogera nga mukulu Bale amaze okuwa view ye. Ekintu ekirala nga nzija kukikyayo kya culture. Abaana bo kati bakasirwa bye twakula tulaba almost siwe wala bakati obulamu kampwenti buli easier kusinga ffe we twakulira kubanga nja kugamba nti we twakulira awe nabeera mu primary nga
Child Protection Services tezina nyo cheze tuyamba ndibuye tubwikiroza ku nze oxenze wala bye service ya German kauma oloza chiku chino particularly chino Child Protection Services mukuru uma William sabo mutinge yes Child service ngenda chigenda ko mbade njara nsoke mbe ko chintanya ne mwanyi naze ne mwanyi naze I mean owinjima yes nzikirizganya nayo bogama nti buli mwana aina personality ye ne muzalibwa munda nga muvudde mu muli balongo muvayo muli babiri kozi katono nyawo just kuromula byafatulaba ensonge ne nyini nyini achere ensonga zino zikwataganira ddale satu kamera eze ko mukuru William perfect ensonga mukuru William je yakonyeko eyo kuba nti to embracing ebirungi ebiri wano ne ensonga ya Child Protection Services ezina kye zituyamba ne ensonga bwana kauma jaddamu okuyitariatinga ku Irene kye yagambye nti buli mwana alina kike ezo ensonga esatu oba n'endala nga bbiri ze zimu kuziraisinga dust wano ezimaliza olumu nga ziri dinze ne famili zogenda ozitwalako n'abaana naye ogaa kwebuuza nti wa wetugwa ese ogenda maaso kakati nzikizanya naye buli mwana aba ne personality ye nze sifaanagana na bato bange personality zaffe zikyuka ate nga maama ne taata yaki y'omu naye abaganda bagamba akakyama amamera ne bw'okagolola mudda kamenyeka omukulu Mugisha yagambye nti every rock with its own key fena tukimanyi nti ekisumuluzo ne bw'okiyingiza mu kufulu bw'otakinyola teyeggula so kyeki gyensonga lwaki ndi muntu ali spiritual era akkiririza mu Katonda mmanyi nti omwana okujja ku nsi Katonda aba amukwesizza gwe ng'omuzadde ne difficulties ezo zonna ne challenges zonna z'aba akuwadde ly'ebbumba erisimiddwa muwala erisimiddwa mu luzzi yonna yonna gyerivudde kasalibwa mu mikono gyo kibeeri gwe olibumba olijja mu veso veso ye muntu w'obuvunaanyizibwa I believe that children are human beings and with their own personalities but fenga abazadde tuliwo okuba nga ba role models gye bali mu biki bye tubalaga n'obba obbakuza oyogera kyogambye nti omwana n'omuterawo options zonna waliwo enguzi bagye twakuzibwamu bagye twasomesebwamu e Uganda nga bw'otakola kintu mu butuufu bagamba galamira ne bakkuba ne tukulira mu fear so si mu respect na kwagala kuyiga so kyekyo kirungi kye ndabye wano nti omwana bamuwa choice naayiga naye ate olumu choice bw'erusukka weeyinakoma ne watabaawo set ya boundaries
abana they misuse those chances. Omwami ali San Francisco chayogedde konti abana nafuna esimu. Nakuba esimu kuba taata nkambwadde kuba talabangako taata ng'akambwala, talabangako taata w'abaana baabali baneiba gy'alaga ng'akambwala, naye olwaleero taata akubye emmeeza n'agamba toyita maama wo. Abaana nainako neyedda mukwano gwange emyaka 18 yayita maama we malaya maaso gange. Mwana nga yakulira wano kakati nze nalina akajjaawo ebiseera wano munnowe nasitukira n'omugamba si mu maaso gange. Siddanga mukuulira ng'oyita maama wo malaya tekisoboka. So nze nakozesa gye buba ne gye bulaga Bayibuli egamba nti erinnya eddungi lisinga perfume ey'ebbeeyi lisinga ne zaabu. Gye buba ne bulaga ekirungi kiba kirungi ate n'ekibi kiba kibi. So singa tukwata ebirungi ebiva e Uganda bitwakuppa mu kalichazi zaffe, soogera ku kyammere, soogera ku lulimi, naye ebintu by'ogamba nti bino foundation eziyimiriza ku muntu nti osanga omuntu yenna gw'osanze omubuuzaako, bw'osanga akaaba omubuuza lwaki akaaba, bw'osanga agudde ku kkubo ogezaako n'onoonyereza si ki ekimubaddeko. Ezo z'empisa ze njogerako ze tulina okukoppa mu buwanga bwaffe ne tuzireeta. Nti ate n'omuntu omukulu bw'ayogera okola ki? Owuliriza. Ne tutuuse wano munnowe nti omwana afuna opinioni eyiye ku standard y'endowooza kati olwaleero nze bwe nneekompeyalinga kukuza abaana ne mukulu Bale oba n'omwami ali San Francisco kuba bansinga emyaka abamu kati bakuza n'abazzukulu ne sibawa time kuwuliriza nze ne nkozesa kumanya kwange. Then siba mubuulirire era siba mubumbe bulungi. Bwe tuddeko ku kya child service, yes, tetugenda kugaana child service erina abaana beeyamba. Nkola n'abaana, I've been working with children okupanga ndi 16 na wani emyaka gyonna gye mmaze wano nkola n'abaana. Child service erina abaana baayamba, naye ate tulina okukiteekamu nti nabo waliyo abalya ku kyo nga gwe mulimu gwabwe. Nga demo be balina abaana be batwala mu sisitimu yaabwe, omulimu gwabwe gwe kola ki? Gwe kusurvivingira. Second, tebamanyi kalicha zaffe nga bantu. Nze abebawala kesi n'aba child service abawa. Kesi eyandeetera okufiirwa abaana bange ne babanzijako for over 6 months. Omu kubba yalina emyezi 6. Ne bamutwala ne bamunziriza oluvannyuma lw'emyezi ne bamuzaawezeza n'omwaka nga n'olulimi ayogera Norwegiani olusukka ku lwange olwa level yange kuba yali mu bantu famire gye bamutwala nga boogera dialect. Onfuna? Famire yange okuva olwo famire yange n'ekyankalana y'ensonga lwaki nabagambye ndi divorced. Tetwaddamu kubeera the same again. Naye nga bagenda okwetooloola byonna kye baakola kwe kutuddiza abaana oluvannyuma lw'emyezi 6 ne batugamba sorry we took wrong. It was a wrong decision. Waliwo ekikyamu. Naye nga sorry tekyasobola kuzza famire yange, sorry tekyasobola kuputinga buli kintu wamu again. Ki ekyabaawo? Ti abaana baabatwalanga ne mbasinga n'omulundi gumu essaawa emu mu wiiki, oli abaleeta ng'asasulwa. Nze nnina okugenda okusaba off ku mulimu nsobole okusisinkana abaana. Ne wejja weesanga nti lwakuba tebamanyi kalicha. Ekintu kyoyenda okumwanuna nsonyi watutta obudde buwanvu naye njogera from experience and this is the best teacher. Ebimu ku bibuuzo ebyambuzibwa ebyasooka bwe wali nga muto ewammwe bakkubanga. Era nabuuza omukyala ne mugamba ggoloza baba bankubanga kitegeeza nange nnina okuba abange. Agamba si bwe kiri. Ebimu ne kukya mmenya omutima. Omukyala omu yali akola master's degrees by'abaana n'ambuuza ssebo nzikizibwa okukolera research ku muwalawo naye omwana owange mwamutwala kyokka gw'oyagala okoleko ne research ogujjuze osobole okufuna omulimu oguli higher ofune higher payment kugamba ne nfuuka guinea pig ne famire yange kati ekyo mwekiri. Omwami Moses yabuuziza ku ky'okwawukana mu bulamu gye buva ne gye bulaga ebimu kubireetera okwawukana mu maka gaffe ag'ekifirika nti bwe tutuuka wano weesanga ng'abantu ababiri omu ayagala keeping norms ate omulala ayagala afuuke ayisibwe ng'omuzungu naddala kiva ku sayidi zombi. Bw'oba okifunamu oyagala bakuyisemu mpisa ya ki European, bw'oba tokifunamu ogamba mpisa mu ngeri y'ekifirika ne weesanga nga waliwo mu kusigagana omuguwa mu famire so ng'ate singa musobola okutuuka ebbali mwenna ne musacrificinga your own desires and benefits mweze mutunuulira ng'abakulu ne mutunuulira abaana kuba olunaku lw'ofuna abaana obubwo oba osigaza 50%
y'obulamu bwo 50% gy'osigazza okukola kwe kubumba abaana bano balagaki obulamu bulina okubeera. To it obufumbo bw'abanyaffe ne bakitaffe tebwabanga bwangu naye baabugumirangamu. Lwaki? Nti olwaleero obulamu bwangu nnyo tulowooza waliwo ne baziyitani dating apps. Nti omuntu ojja genda ku computer olabe nti ono muvubuka nsanyusizza no sweeping ono tansanyusizza kati abantu bagenda ne mubufumu ng'ali ku dating app ng'amanyi I didn't like this one, sweep left. Nabuyingiramu enkyali lwedde obuvaamu. Kakati n'abaana abuyingiramu abazaala naye ng'akimanyi bwe banannemerera wajja kubaawo ababalabirira. So ebintu ebyo olulimi tuyinza okulemererwa kubanga abantu abaana babetooloddwa olulimi lugwira. Naye ate tetusobola kulemererwa bbawa value za bulamu. Tetusobola kulemererwa bbawa linnya ddungi. Nti abaana bafuluma ne bagamba abaana bakawuma baabo nga njala kwekweka si be baana. Naye nga bafuluma be baana ababuuza, be baana abafaayo, be baana abalina omwoyo mu nda yaabwe. So kyekyo kye ndowooza. Kwempita okuvumba. Ssebo, weebale nnyo. Kyenjo saba tusooke tukkaanyeko wano nga tetunnaba kuwumbawumba. Nti tujja kuteekateeka tukomewo ne part 2. Eya sheno kubanga nga mukulu William yagambye nti nshonga zi naye nga tekijja kunyumira ddala nnyo nga mwebe nnyini nnyini tukomyewo ne tuwongera ogenda mu depth ku kintu ekikwata ku child protection services tuyina n'omugenyi gwe tujja okusaba atwegatteko ng'alina experience akozeeko mu kitongole ekyo kuba eyo topic eri a bit emotional sensitive gera mude kawamayogeza agira experience onansonywa somewhere nse same kuba si yadde byokusekera naye kagamba just kukozesa kuba topic ngazi ateri sensitive abantu bali bitter ku kitongole ekyo abalala buli wokyogerako yo only opening healing wounds ekyo ndo zatujja teekayo part 2 naye okay kyonna kye twali sodo okonako leero nyabo Irene kauma kwa de perspective ye kukubumba n'ekifaanako bwekityo then ne kino ekya mukulu bale ekya child protection services nti tetuzeetaaga tezina nkye zituyamba gwe okirowoozaako ki awamu ne reflection kawuma gy'akoze nze ndaba nti ffenna tugamba kintu kye kimu bwe ŋŋambye okubumba of course omuzadde olina okubumba ky'ova olaba olina responsibility ng'omuzadde kati naye kyengezaako tegeeza nti teweerabira baana bano kweganabadde ngattako nti teweerabira nti buli mumwana w'omubumba wwe ate naye olwedde mubumbe Katonda yamutonda mu ngeri kaakati naye n'abeera ng'ali part kwegamba kyengeza bino byonna ebifuna salamu ekirimi katono era tulaba nemmwe abagenyi baffe nti buno obusipotsi lwaki mbujjirako ddala ndowooza mwenna mukimanyi nti zino dro nene nnyo mu maka nga mukapo omu alowooza nti ye agenda kukola kiri William kye yagambye agenda ku assimilating afuuke omunoweja n'omumerika omujamani kati n'alowooza nti partner we akyali outdated yakwata biri ebintu ali conservative kati eyo dro yokka maama asikaze eno taata asikaze eri kati bba abazadde mwebaa mulina dro ku ki kye mwagala omwana kimugendemu kati era kati nga ggwe omukyala nkuleetere mu perspective eyo kuba one and only mu network gye nnina ku bakyala bataano asa tebafaanaganye endowooza ku basajja nga bwe balwawo okupiikinga okumanya nti banowejana so ekyo mumanyi naawe okimanyi so kati nnyonnyola kino nga okliyaringa n'ekifaananyi kuki kye tulina okumanya line ki gye tulina okugoba ebintu by'okukuza abaana byammwe mwenna by'abantu basatu taata maama n'omwana toyinza kirekera omu ate tulina okufuna balance buli omu n'abeera nga omuwuliriza ky'agamba kubanga kakati mukulu Moses taata bw'aba ng'ali conservative nze njagadde nnyo William kye yagambye nti nze nga kati nze mu famire yange nzijjayo ebirungi ebyange omukyala omuganda n'ebya nowe ne nteeka ku plate ne nsavinga abange waliwo ebyaba Norwegian nga sibyagala simatabuta waliwo ebyange nga tebikyakola byakola ku mwaka ogwange naye tebisobola kukola naye ne muwuliriza kati for example ffe tetwakulira ku zigame kati omwana bwona omuleka n'azanya zigame gwe n'otayagala kujja olabe oyige ye game zino biki bye bakola kati agenda kugendako step ahead
ayingire in that world of game nga gwe tojimanyi kubanga toyagala nabikolachi nabimanya at the same time netusanga dilemma kubanga izo gaona mwana tajja kuzanya zi game naye nga banne bonna ku ssomero bali okwo buli omu azanya kati gwate owo n'obeeranga omu isolate nze yekka abalala bonna bazanya googa tobigira toyagala nakumanya ate nga abantu sometimes tutya bye tutamanyi naye bye tutwagala kumanya naye olumu bw'omanya then okola valuation munansonyiwanga ate oluzungu n'oluganda naye otandika okugamba kino nkyagala kanteeke ku ssowaani yange kino sikyagala kati ate naye n'omuwuliriza kubanga oyinza okwebuuza lwaki oyagala nzannye game naawe kati oyinza okuba nga omuzadde nga you spend time n'omwana naye mu byakapiira kubanga gwe kwoyagala naye ng'ate ye by'ayagala toyagala kubeerako naye eyo bonding oyige mujja n'okulabira ebibi n'ebirungi kati then ekirala ky'oyogeddeko ekya child service ekyo ekintu kiri very complicated kubanga buli omu akiyitamu lulwe mpulidde stories nyingi nnyo era nze siri comfortable kukyogerako kubanga oyinza okusonga olunweno ng'essatu zisonze mu ggwe naye kyentegeeza nti child service eyo actually balina kutuyamba naye era nga mukulu Kauma bwe yagambye nti culture abantu abamu tebamanyi culture tebayagala na kumanya culture z'abalala baagala zaabwe zokka ate oyinza okwesanga nga child service nga yo system bagiteekawo okuyamba abaana bonna naye ng'ate abakolamu individuals structure level ne abakolamu naba nga bebaleetera abalala ki obuzibu ate bambi n'abalala abazadde ne tuba nga tugitiira ddala omwana ayinza n'okugamba nze ngulira essimu eya simanya 12 bw'otajingulira nga mbakubira omuzadde kubanga tugitya mukazi wattu n'ogwa walungi n'awabi naye waliwo oyinza okutuuka ekiseera n'ogamba oba bakubire baki bw'oyimirira ku mazima nange ndi mukazi wa Bayibuli bw'oyimirira ku mazima gakusettinga free bwe mba mmanyi siina kye nkoze kikyamu onsabya ssimu sigirina oyina ssimu gye nnakuwa ng'obakubira kati nze nga nze Irene ngezaako okulaba nti sibatya kubanga I know my right manyi ekituufu kye nkoze oba okitegeera kubanga bwe tubatya nabo balowooza kiki ky'okwekereza oyina ky'okoze biki kati twetaagayo abakyala n'abaami abamu abayinza otuyambako and they also stand their ground ate era singa eyo saaviisi eyingizaamukko ku bantu abava naffe mu culture yaffe nabo ne bakolamu ne bategeera kubanga abantu abamu bw'osirika kino bw'okola kino ate another thing I want to say nti okukuza abaana obuzibu si bwaffe ffekka kubanga tuli bagwira kubanga tuli bugwira no n'abaawano abanowejja n'abajamani nabo balina obuzibu ne Uganda osanga maama ne taata nga bonna baganda boogera luganda biki nabo generation kaga ebintu bikyuka so obuzibu si biyinza okukozesa nze muzadde omubi naye nga si ggwe kwegamba embeera mpozi n'ekyokulala experience n'okusomako otya nti olumu tutuyinza ne tutula kubanga oli maama n'olowooza byonna mbimanyi naye ate nga oyina okusomako mukulu Mugisha oyinza okubeerawo n'osoma n'omala ne bachelor ne masters ne certificate n'ogifuna n'ogenda n'osaba omulimu ne bakugamba you are not good enough naye ebyobuzadde tetuyinaamu naka certificate we are learning on the job kati oyinza okusomako embeera ng'ekuyitiddeko n'ogamba behavior eno kiba kitegeeza kinolaba abaakolako ku research ne banoonyereza nti embeera eyo oyina kukola bw'otwega n'ofunako theory amagezi gano ag'ebweru n'ofunako ne gano agago g'okozesa ng'omuzadde so tugeetaaga gonna kubanga bye twogerako wano ffenna buli muzadde kyayagaliza omwana we omwana abe wa mugaso omwana abe wa mpisa omwana abe muntu mulamu naye we are struggling why are we struggling what should we do kyekyo kyenyinza okugamba mukama wange otaddewo ebibuuzo birungi nnyo neera nga nagambye nti eno gwe ntugeja kwetaaga part 2 muyo naye nga ngenda kuwa buli omu round eyokumbawumba ne
Ne ekibuzo ki kibadde nti ki kye tuyinza okukola oba tuyinza kulongoosa tutya ebitulooza ebirumira bye tutayinza kumaliriza kati. Naye nga kampe buli omutayimu awumbewumbe ngaera wasibula abatulaba. Ssebo William ogenda kwogera nga mukulu Bbaale amaze okuwumbawuma n'okusibula abalabi baffe era nga owa ebigambo ebisembayo ku by'olowooza biki omuntu byanditunuulidde ebikulu mu nkuza y'abaana kati gweyogeza experience nga taata nga jjajja wa ku magezi abazadde abato ku bulaaya nga owumbawumba ssebo. Kyeyinza okugamba sijja kwogera ku ngenda mtu wano tinjogereko bibi byerere waliwo ebintu byenjagadde wano mu mawanga g'abazungu era nyinyizo gandi sikatona amagaba ng'omulalu ne gukya nti Bbaale nfuuse pulezidenti wa Uganda Uganda katifugibwa omuyeekera Bbaale nga ntikawo ng'etteeka. Ekintu kyesooka okwagala mu Bulaaya wano nti bakwata omwana ne bamugamba nti olina okugenda ku ssomero kya tteeka. Omwana baba amaze okusoma akulaakulamu n'okukola kye bayita wano bakiyita house building okwegeza mulimu gw'alikola ebintu ebisimanyi nti ewaffe gyebiri ewaffe tusomesa abaana omwana amala okusoma oba afumye busawo bakoze ki n'afuna passport n'agenda akolera South Africa n'agenda akolera America n'agenda akolera yonna ne tubeera nga tulaakinga abantu bwe batyo. Nze singa ompa obufuzi kati nonga nti kati gw'ofuga Uganda omwana ate okukola house building omala emyaka ng'akola emirimu egya bannakiyo oba akolera busente butono nnyo nga bwe kiri wano bakozesa abantu mu ekyo ekyo house building ne bakola abantu nga kampuni tebasasula busente butono nnyo naye ng'ayiga ekyokukola. Ebyo mbyagadde nnyo mu nkuza y'abaana wano Bulaaya era ekyo mbadde abatuwuliza nga baliko naye Uganda nawa singa ekintu kyandikayo ewaffe nsuubira nti ekyo kyo tukikope tukitwaliza abaana babayigiriza mulugenda okukola naye ebyayo ngenda mutu byose si byangu kuba byali bintuseeko naye ng'omuntu si byangu ebyo ate nga tusobola gijjawo era somehow kubanga abazadde bonna sibali perfect naye mukuumba omukyali gambye nti tuveeko bye tukoppa wano tubitwale eka ku kyenkuza y'abaana ekyokukula abaana nga balina okubaako kye basoma nti balina okukola ekyo kyono kyagaddeyo mu Germany wano sijja kwogera mawanga malala simanyi bigenda mu maaso nyeeyo naye mu Germany wano wekiriwo. Esebo weebale nnyo ekyo nenowe wano tukifaananya mu ngeri emu oba endala era nasikiriziganya naawe nti zezo zimu ku ze tuyita lessons learned era ebiri transferable ne tubitwala eka. Yes, sebo weebale nnyo. William. Yes, sebo. Yes. Sebo neyanza nnyo nga tuwumbawumba nja kwebaza abateesa bye tubadde nabo leero mwebale okubaja ebiseera ate nnyongera okwebaza Mukama nti ffenna tuli bazadde nga mwekyo kwe kugamba nti Mukama bw'aba yatuwa abaana yatuwa obuvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa buno kitegeeza nti tulina okubongerayo abaana babeera extension yaffe. You know, it's work in progress, tetusobola kuleka buvunaanyizibwa kutuvaako naye nga ebiseera bwe biri ebitono tunsuubira tunaba tuzzeemu okufuna omukisa omulala tujja kwongera okugaziya ensonga eno naye mu bufunze kwegamba nti ffe Katonda ate bwe yawa omukisa ne tuva waffe Uganda ne tuba exposed ku culture endala tulina bingi bye tuyize maybe bannaffe abamu bye bayinza okuba nga tebafunye mukisa kukola ki kulaba oba nakuyiga. So mu mbeera bw'etyo kyenyinza okusookerako kwegamba nti sisitimu zino ze tulimu kyensookerako okugamba kituyamba nga ffe abazadde okusooka okutegeera nti abaana baffe tulina okubateekamu discipline kubanga that's what these systems call for. Amateeka okutambulira mu mateeka kijja kutandikira awaka ogamba nti omwana bwe mbanjagala aveemu alina okuba ne discipline okukwata biki bye ndowooza nti bye bikola value okusobola omufuula kiki kye njagala abeere. So mu bufunze sijja kwogera bingi nnyo ngamba nti omulimu gwaffe Katonda gwe yatuwa
tugende mu maaso nga tugukola mu butuufu bwago naye nga tugeza nnyo okutambuliza abaana mu discipline oba ne discipline kale bannange kankomye leero kankomaawo bwe tunaba tuzzeemu okufuna omukisa tujja kwongera okwogera ku kigambo ky'abaana kuba ddala kintu kikulu naye nga butusaba Mukama ffenna mu mbeera ze tulimu Child Protection Service tubeere wala banne mubeere bulungi. Bwana William nga tonnaba kuwumbawumba lwetwakukyazaako mu biseera bya Black Lives Matter waina reflection eyali a bit independent eyayawukana ku mugendo wemba nkyogedde bwentyo nga gwainayo side eri egamba nti olumu tuzannya victim card nti kwegamba nti newandirabye nga yes gwenga gwe omwana w'omugwira oyina owning up nosooka ogamba nti bansosolo something mu mbeera eno ngeri gy'abaana baffe gye bakuzibamu abaana baffe engeri gye tutambuzaamu ebintu wano oyina samu akalaiti kwolina okusobola okushedinga ng'omaaginga endowooza eri gye walina ne ku ngeri gye tutambulamu ng'abazadde ku bulaaya. Sebo nga sitawukanye nnyo ne ku bigambo bye twayogerako ku mulundi ogwo mu mbeera yaliwo kijja kukuba nga kikwatagana nakyongera mu maaso kugamba nti charity oba kyekigambo ekituufu sat at home n'abaana baffe bennyininnyini embeera gye bagenda okubeeramu values ze bagenda okupiikinga ogenda nazo mu nsi bajja kuba nga basooka zifuna waka. So okukoleratinga ekigambo ekyo kye twayogerako nti nno lwaki bannaffe abamu balowooza nti bo basosolwa nnyo yes racism weeri tujja kukikkiriza nti ddala weeri naye ate sometimes waliwo bannaffe abatuuka ne bagamba nti nayinza olw'okuba nze ndi kino sijja kukola kintu kituufu at the end of the day mbeeko gwe mblaminga. So kikwatagana ne ku baana baffe kwegamba nti nno bwe tuba nga tetuba impactinze mu values ne morals entuufu right from home tujja kwesanga nti gye bagenda okubeera eyo mu nsi bajja kutuuka bagambe nti nze kubanga nava mukalu kyandala kyenva mu nsosola naye era nga kiva wali wenjogeddeko nti nno if we don't instill the discipline right from home ekigenda okuddirira kyekyo abaana baffe bajja kutuuka eyo besange nti they are claiming victim naye ng'ekituufu ffe abazadde si ffe twakola omulimu omutuufu. Sebo weebale nnyo nsonga lwaki nyadde akantu ko akasikeeyo nti omwami omulimu gwakola akola n'ekitongole kya planning mu kibuga yes nga gumuwa contact ne network y'aba Black Americans oba n'abana Uganda abagwira so kyenjagadde asooka kuba etooki nga experience eyo osanga tulina ekyokupikinga gwe omulabe atulaba oba naffe abaliko yessebo Irene nyabo Irene anti ndi mumbejja abalabi abatulaba neyanziza akaseera ke mutuwadde era nga nze nga ngamba nti omulimu guno ffenna abasatu naddala abaami baffe ffe ng'abaganda tugamba ono alya n'oli alya yemmere egenda muleme gulekera ngaoba bakyala theoretically mu butono ne mu bunene kubanga abaami abamu mugenda ne mweteekako omulimu ogumu omunene emirala gyonna ne mugirekera abakyala kuva ku sokisi yange eririddawa biki twagala mubeereyo mu butono ne mu bunene ekyo nga nkimaliriza abaana nabo bano muba including mu bintu bino bwakubuuza lwaki ngenda kikola bwesiga nti kubanga ngambye naye wulirizaako kyagamba kubanga olumu babeera nezi answer ayinza okubuuza ekibuuzo ng'olwedda ayina answer kati ekibuuzo kyo bw'okimuddiza sometimes kikuyamba nti omanya ki kyakola ki kyalowooza mpozi n'ekyokulala naffe ffenna abazadde weekubeko bagamba batya ogambe enkozi omulimu omulungi kubanga oyinza okubeera mu mbeera gy'oyitamu n'olowooza nti banna oba abange bokka nze atali muzadde biki naye buli muzadde gy'ali ayina engeri gy'akola ki gy'ayita mpozi n'ekyokulala keep on yogera edda baga waliwo obuyinza ogamwana mugamba kiyingira muno kifulumira eno naye bw'alikula n'atuuka eyo
Zenina kati byentambulira ngako nga bamuzeyi babingamba ddala then nga biringa ebyafuluma mwebiri. So keep on talking, keep on ngomubulira ebyo byomanyi ate naffe wadde oliene bulaaya era nga bwe tugambye mubulireko ku bikukwatako. Omwana amanya ayinza okuba ng'atabifuddeeko wano naye ekiseera kigenda kutuuka abe ng'akola ki ng'abimanyi. So to giving up, oli wezeemu amaanyi okola mulimu munene and abaami baffe tubeegayiridde mu butono ne mu bunene mubeerewo muleme kwetwalako galimu ge mulowooza nti ago ganene buno obutono tono ne mubutulekera ate nga bambi abakyala tustruggolinga. So mubeeremu process process by process mutu akakagamba mukulu Mugisha kyakajjamu mubenga mukola ki bambi mutuyamba naye ng'ekikulu mu kyonna nti abaana bambi balina okuba ne identity mubabuulire ki kye bali babuulire babuulire era nga bwe tugambye londayo ebirungi ebiri e Norway n'ebirungi ebiri e Uganda obibawe beesalirewo naye bw'obakuzza mu Norway yokka n'otabawaako kye Uganda oba obafiiriza oba obakotogedde ekyo kyennyinza okugamba bazadde bannange mukola omulimu munene nnyo ogw'okukuza abaana abo abagenda tu representinga kati ne mu future. So keep on doing omulimu omulungi gwe mukola. Yes, byebye byange tufe bintu bikwata process by process. Yes, webale nnyo nyabo. Yes, empologoma ya Kasubi sebo saba bombi yes, never gone baby pimpy. It's single Columbian, never not to in the Kuamana Ugrichim. You can't prepare everything for your children, but you can prepare them. So, take it avanabo, Nayato Bategi Kachi, single Columbian. Oyina okubeera n'empagi z'oyina okusiga mu baana bo okugeza abaana bange mbayita mpologoma olw'ensonga empologoma nzikiriza nti ekimu ku kisolo ekisinga okuba ekigumu oba ekivumu. So njagala bakule n'obuvumu. Kyakubiri mbagamba gye tuva nti nalina kuba kabaka lwakuba taata wange teyatwala bwakabaka. So mbakuliza mu mbeera eyo erowooza nti bakabaka munda mu bo. Mbakuliza mu mbeera eteri self-destructive. Abaana bange bwe njogera nabo, abaana bange abasinga sibeera nabo, babeera ne bamama baabwe, naye buli wenfuna akakisa nfuba nnyo okubagamba ekyo kisinga okuba quality gye ndi era nzikiriza kibeere quality nabo mu bulamu bwabwe. So kyennyinza okusaba bazadde bannange bonna gye bali tuwe values ne foundations ezitufudde kye tuli. Ogeza mu biseera bya corona eno ndabye bangi abaakula nga tebalina those foundation nga bagowinga totally insane and crazy kubanga empewo yonna yonna ejja ebawuuba n'ebakuba ebbali. So nga abantu abaakuzibwa ne bazadde baabwe nga babagamba osobola okuwangula embeera yonna I've seen them going through. Ekisembayo mu byonna tuyigiriza abaana baffe okwagala ennyo okusoma kuba amagezi amatuufu gali gakwekedda mu bitabo. Ebimu bye tasobola basomesa bali byezuulira mu luvannyuma mu bo. So mwebale nnyo, mwebale okubeerako okutulaba byonna bwe tuwabye mutuwabule tukyayagala okuyiga. Mwekuumire ku Euro Forum. Yes, sebo webale nnyo. Njagala okwebaza bassebo n'ennyabo. Mu bye mwogedde bingi nze ng'omuntu bye ndabyemu nga bipya gye ndi kyemmanyi nti n'omulabe waffe ali atulaba. Mu bye mwogedde nina kye ndabyemu nti tulina okulwana ennyo obutabeera ba information babies ffe ng'abazadde nti gwe ng'omuzadde okyali baby in terms of information mu nsi mwoli okumanya byona passing on eri omwana kati ate ogenda mmuwaaki gwe kenyini tofuddeyo okumanya mu nsi ye biki ebitambula tukoze tutya naye ng'ate olina obuvunaanyizibwa bw'omuntu ow'okubumba ow'okunakyalinga obw'okukuza. Naye nga njala okubebaza era nga tubasuubiza abalabi baffe nti tujja kumawo ne paati ey'okubiri n'abaami bano n'omukyalo n'okwongera okugenda mu bugazi ewa program oba topic yeno era ne comment osobola ogiteekawo kugwe ku ndowooza yo ki ky'olowooza osobola tuyinza ozimbira ku mulundi oguddako. Naye nga mwebale nnyo omukulu Bale Sebe German mwebale kubaako ku show era neegomba maaso kaawo okufuna interview naawe eri personal kye kimu n'omwami William San Francisco
Yes, banaba biri twafunako ko interview okulaba ku bulamu bwabwe. Yes, katuchogere na wano. Omulabi wa fasubire tulijja okukyaza omukulu Bale Aloysius nga tufuna ku lugendo olw'obulamu bulaya. N'okukyaza omwami William Ssenkumba tufuna akadde okutafuna ku bulamu bwe olugendo lwe mu America. Kyemmanyi nti omaze emyaka emeka? Omyotinze. Emyaka mitono giringa ngabiri mwesatu awo. Gino gye mitono. Yeno era yenjogera omu yabagaga abali hambo nti. Nnamu sente okutono tono. Kwa tebali ogenda mu masses. Yes, emyaka abiri mwesatu mu America gye tukuze twegomba ogenda. Tulifuna akade ntula ku lugendo lwo. Yes, amukulu Bale, ejamani mazeyo banga ki? Ah, jamani nakajayo najja mu 1991. Ah, naye anyomyeyo nti nakajayo. Yes, 1991, mumbala ennyangu ngwe kikibere emyaka asatu. Ayi, jigenda kuya mwaka omu. Kuna akadde, okujja ati. Wanjisebo? November mwaka guno juu emyaka asatu. Ah, emyaka asatu. Yes, tunafuna akadde. Olumu masoka, kufuna ku lugendo lwo. Nenga omulabi wafa abaddeko we baliko okumirako Davis Bukenya ali mu byuma omulimu okola munene nnyo. Abadde tana following Euroforum. Okumanya nti nno bye twogerako byagala. Nyi following page yaffe Facebook. Subscribing ku YouTube. Triangle okusiima. Mwebale nnyo, mwebale dda. Mukama atukume ayinge n'otutaasa ekirwadde kino ekya Corona. Nsigadde ndi Moses Mugisha wano e Norway. Mwebale nnyo.